Hope Shifa nakawombe owa program wewunyisa omwagalwawo eyavaayo okutambuliranga ku mazima n'okukugusizanga ensonga. Kale nno tumugoberere tetugenda kwejjusa. Abantu bangi nnyo ab'enjawulo ate gwe tomwawuliramu gw'omuganze nalaba nnamba ya simu onoomugamba nti olabika ali mu baana awajja kumanya obwongo bujja muweereza nze gw'omugamba mu butuufu maama nange simanyi oli yanfunira ku ssimu naye nange simanyi oba ayina abantu bangi bazaayamba n'emikwano biki ebyo ebyo kati ayinza okulowooleza mu abo oba abazzukulu naye onoomugamba nti alabika ali mu kiti ky'abaana obwongo bujja muweereza nze. Okay, banange mwenna abalungi abatulaba bali ku Spark TV nga bulijjo program y'omusomagarawo surprise your loved one. Essaawa ziba 12 n'ekitundu ku Lwessande wano okawe kikola. Alright, amanya nakawombe Shifa Hope. Bwentyo nkugamba nti surprise your loved one. Bawulira your loved one ani golowoozaako, ani gwandyagadde okusiima oba okwebaza oba ani gwandyagadde okugamba ebigambo ebirungi ddala ebyo bimutuulire ddala ku mutima akitegere nti wasiima era omwagala nnyo. Alright, olunaku olwaleero tugenda outside ze masanafu. Yes, kirabika ndagiro yaffe eri awo naye nga munnange omwagala phone era naye location zikyuseemu twali tulina musanga ku church twali tulina sooka waka ate kumbe service gyasaba olunaku olwaleero tetumanya nasaba yakumakya lwaggulu tuba tukyamutayimiza mu service y'olweggulo kumbe yasabe yakumakya kati awo naye nkoma owulirako nti azzeeyo ewaka wabula simanyi oba akyaliyo mutusabire naye nga yatutumye okukola surprise eno mwana muwala ayitibwa Nasaka ali awo Saudi Arabia. Yes, wakakalabiza emirimu gye yagambye Shifa nditwala biweze yafanga tatuuse sigenda linda bingi nnyo sigenda linda bugagga nnyo Shifa obugagga obwo nabo tebuli promised nti tugenda buno na wali tubuyole genda eri maama wange konna akatono ke tuyina Shifa koba ogenda nako omugambe nti mwagala nnyo musiima nnyo mulowoozaako nnyo era nasiima byonna era we mundabira wano bannange eryessanyu lino naye nga mumuwulidde surprise Pro Max mami aina okuteeba surprise jeva mwaba bingamba. Okay, mikwano bwentyo nga nsimbula wano kubanga ate tweyongerayo okunoonya mami waffe mbajjukiza nti Park and Go Tours and Travel be batuteekamu ssente abo bokka mukwano bagenda okutwala Bulaaya onyumirwe obulamu oyagala kusileyingirako Dubai. Yes, mumanyi ogamba Shifa obufaananyi bwe beekubira mu ddungu obufaananyi bwe beekubira mu Miracle Garden bo bali bakutegekera trips ensi zonna abagala ogenda Canada, America bannange menye ekindeke ki bwetyo beekwate mikwano obakubira ku namba z'essimu ezolabawo ku screen era nga oyogera nabo obabulira kyoyagala obasanga we Kajjansu Hamida Loft era bwetyo nyongero bajjukiza nti tuteekeddwamu ssente ali bannaffe ababbunga Comfy Homes abo bokka mukwano beniza okurecommendinga nti be bantu bokka abawandiika ebintu nti tuyina bino era ne babituukiriza munnange so bali abawandiika ebintu nti tubiina kyolaba ku menu si kyosangayo bali abantu bannange bagenze wala bw'oba oyagala okusula obulungi mu kiriri kiri mukwano we bakenga ofuna ka massage bw'oba oyagala okusula ewantu wali security nga toweeraliikirira bana bamenya amayumba ate simanya nadde enfuluma w'ensula ne bansikako essimu bw'oba oyagala osula ewantu si bino nti ate emmotoka yange bannange olwasenga ku kikuba ekyo emmotoka yonna neekutuka bali balina enguudo ennungi o accessinga town oba gaba wali eri gaba ku mazzi oba emunyonyo oba entebe mu ddakiika 17:5 nga watuuse dda beekwate mukwano nyamba abakubire ku ssimu tojja kwejjusa ababbunga Comfy Homes basanga ku +256772461976 era nga bakugamba nti now bali listed on Airbnb. Alright, bwetali tweyongereddeyo ddala mukwana ate nyongera okujjukiza nti gwe wene yandyagadde okukyala Canada. Oyagala kgendako Canada owummulemu oyagala kugenda kukola ki oyagala kulambula era tulinawo omukolo mukwano ogugenda mu maaso omukolo ogwo guli ku bya HIV/AIDS and related stigma cancer biki byonna mukwano tugende wali aba International Empowerment Conference on Health Care and the Medical Sector. Theme yaffe genda kuba the future of healthcare innovation and solutions for better sustainable lifestyles mukwano gwe wenna kitegedde oba atakitegedde nga wandyagadde okwongera okitegeera ennamba z'essimu kweziri mukwano bakubire omukolo gwaffe genda beera awo ku Toronto Canada Banquet Hall 237 Sackville era nga gugenda kubeerayo ennaku z'omwezi
mwezi June nga 28 mpaka nga 2025. That is next year. Because banange, please don't relax. Ogambe bya 2025 mubimanyi mukwana ebintu byebwero byokutambula birimu paperwork birimu okuteekayo obukyali menye kindeke ekimu bakubireko bakunnyonnyole. Alright, bwentyo kanyimuke nsimbule ngende nonye mami waffe omuziraafu olunaku olwaleero Nassaka gwe yantumyeko naŋŋamba nti Shifa mami wange oyo genda omumpeereka surprise. N'olwekyo katugendeyo tusimbule tutwale obubaka eri mami. Tubaagala nnyo, tubaagalira ddala, mubeereeko temuvaako. Hallo Nassaka kanswe nti mami gyali ewaka kuba kati nemutuukako kati in 10 minutes from now. Kale kantuukeyo mu 10 minutes ngenda kuba wendi. Kati waŋŋambye ntuuke endagiriro waŋŋambye mbuulize wa? Amasomero gaki? Amasomero ga Kigobe nga nga wakava emasanafu bwoti ng'otuuka e Lugala ku masomero ga Tugobe. Omuti gw'amakanisa waliwo n'omuti gw'essimu wennyini awo oyambuza oba Center of African Oil w'oba owuliza ewa Maama Debora. Bwetuuka ku African Oil mbuuze ewa maamaani Maama Gobero Maama Debora bimpandiikireko ddiya kubanga mpandiikira akaawo kale kuba nnaatera otuukawo kale ddiya. Era mbadde njaba nsaba bw'oba osazeewo kukinkolera ku Sande kati oba osooka n'omwanga mukema kubanga ku Sande agenda mu kyaki bw'oba wamusanga ku kyaki. Kati waliwo omuwala dda yabeerawo okodda wanyawo awaka bakuliddewo abaana bangi kati abamu oluusi ayinza n'okuba takyakola kinga olina mujjukiza. Kati waliwo omuwala baamuyitanga Nakku yabeerangawo dda. Kati adde nsaba oba onoosooka musanga mu kyaki osooka omugambe maama enkyogenda kusaba gwomugabe enkyogenda kusaba nakusankuyu kyaki abuuze gwa nti maama nze Nakku naye simanyi oba okyanzijukira. Kati kyenjagala gwe omanye ekituufu nti ddala kituufu agenda kusaba akugambe nti mbadde njagala kujjaawo nkulabeko. Ewali bba wange agenda sabirawo waliwo omukwano gwe gwagenda osisinkana kati yagenza okuŋŋamba nga ate mmanyi eyo kyaki wasabirangawo okodda badde njagala tujje naye tusisinkana awo gwe bwoti era nga bwotera obbikola sijja nnyo kwefuula akuyigiriza naye ate ekikulu kya byonna kyenjagala ateebe kubanga ayina bangi mikwano baani bangi abazzukulu abaana mwabo nga mwenjagala njagala ateebe kuba bw'anaakuga nti mu baani abo oye nze simanyi era woole omuga nti maama bali mu kiti ky'abaana ajja kumanyirawo nti nze naye gwe omuga maama simanyi oba muzzukulu oba mwana oba mu mikwano oba muki oba baana b'abannyoko simanyi naye nga nze omuntu yankubira ssimu kati awo kijja mukaluubiriza naye nga bambi gw'omanyi bw'ogenda okikola naye nga kyekituufu nsaba ate banaye kyandinkoledde nnyo ng'omusanze ku kyaki banaye kyandinkoledde n'omusanga ku kyaki omanyi ayagala nnyo ebintu by'okwemulisa n'omusanga ku kyaki n'omala n'omukkiriza okuba ku kyaki okutuuka wali ewaka si wala naye teweerabira omumuteebesa alina osooka okugeesinga abantu bangi nnyo ab'enjawulo ate gwe tomwawuliramu gw'omuganze nalaba nnamba ya simu onoomugamba nti alabika ali mu baana awajja kumanya obwongo bujja muweereza nze
ng'omugamba mu butuufu maama nange simanyi oli yanfunira ku ssimu naye nange simanyi oba ayina abantu bangi bazayamba n'emikwano biki ebyo bwebityo kati ayinza okulowoolezamu abo oba abazzukulu naye wona omuga nti alabika ali mu kiti ky'abaana obwongo bujja muweereza nze ekitundu kyabeeramu kiri Lugala gwe oluyisa e Masanafu n'okkirira oba oyambuka akasozi awo waliwo amasomero ga Kigobe naye wali waggulu wali African Oil gwe kasita otuuka awo n'obuuza maama Debula waliwo n'omuti ogwambuka era bakugamba ennyumba yiri waggulu. Kozi yagambye essomero ki? Ani? Ku Kigobe. Galireesi liriwa? Namugongo Kigobe. Mugambye Galire. Hope ku Kigobe Lugala. Wendi ku ssomero. Naye awo nnyini w'oyambukira waliwo omuti gw'essimu awo. Israeli yabirekawo. Eriwa Israeli. Israeli, okay. Anti tuweta oba mukono ki? Tuweta saidi ya muti. Tuweta saidi ya muti. Ku saidi ya muti ku mukono oguliko African Oil awo wennyini ku muti w'owetera. Ate African Oil eri eno. Oba wa. Kati mukwano. Wanje? Ate muti gw'amasanyalaze teguli gumu. Muti gw'essimu. Mukono gw'essomero oba omuti gw'essimu? Ku muti gw'essimu w'oba owetera. Kale. Awo wennyini ate awo saidi awo waliwo n'amayumba awo ne w'obuuliza ku mayumba ewa maama Debula. Mama Debula omanyiwo. Erinnya eddala wagambye yaani? Mukyala Nakityo. Mukyala Nakityo. Mama Debula Debula. Mama Debula oba mukyala. Mama Nakityo. Mama Nakityo. Ye Nakityo erinnya lye. Erinnya lye Nakityo. Netubuuliza wali ku main. Gw'essimu. Emiti gy'essimu mingi awo. Naye kati emiti gy'essimu mingi. Tukyuke tugende tubuulize wali ku main. Opo main muli luddawa. Tugende wali ku main. Tutunule ku main tukyuke. Eno waliyo gy'esobola kyukula. Wow. Naye wamba mutuusaawo ku masomero bangi bamumanyi. Tugenda kutunuuliza mukwano eno Kampala abantu oludde basenguka. Ate oluguudo badde bali mu ddukola bizinesi ezimu bazisengudde gwe ky'oba omanyi. Kale katudde ku main kati ogenda kwetegereza. Wali wafunda mu kkubo olina okuba shuwa. Tusalowoleza ku kkubo awo. Olina kutuukawo ng'omanyi wooweta. Kati nnyabo tukomyewo wetegereze. Ndabiramba nange eri bulala. Opo eyo muliro. Weewuwo gwe wetegereze. Kigobero biibyo waggulu. Ye Kigobe. Olira wembiisi. Naye nga ndabanga abali eri waggulu erugala mu ssenta. Mukwano Namuŋŋoona Kigobe Primary School. Africa gundi. Indicator. Africa Oil yiyo. Lwakuba nkuga ebintu byakyuse. Shero kati eyo tewagireka naye gundi teri kulaba bulungi eyo endabirwamu eyo. Hope ndabanga abali waggulu mu lugala. Ndabanga mwayiseewo. Kigobe yiyo. Omulaba Kigobe? Mulembe. Kigobe olirabye. Ate ku mukono Africa Oil yiyo. African Oil naye ekyemmanga waayo ng'omalako bw'oti. Anaaye kati oba tuddewo. Omanyi kiyinza oba ekikubo kye tubaddeko nga kyekyo. Kati tupaakinze ku Africa Oil. Oba nkuba ennamba ya mutabani wange waali ewaka gye. Ogiteekeko mukubire.
kati olaba kanjikuti oyiro dino lyegenda wankozi ku northern erikkirira masana dino lyolaba likkirira masanafu wali akakapande kolengera ako keka akaliko Namuŋŋoona Kigobe primary school okalaba wewe muli naye bannaye ninga atategeera nawe kubo balikoze bikyokanga kyegamba kati eno Africa yeno kati kankusindikire kati enamba ya mutabani wange mukubire oyo gwoba okubira omugambe nkwagala wano ku Africa kati bwano bw'otunula n'ogamba mbuuzaani ddala sande abamu tebaakoze ab'amafuta babakyusa tebamanyi maamaani essaawa zino tali online kamukubire kankuweereza ennamba kankusindikira ennamba ye mutabani wange tomukubira gwe mpa nnamba nze mukubire kankusindikira ennamba sisobola mukubira kale mukwano bikyukanga munnange ewaka wakyuka ekkubo liiryo baligazizza balikoze kale mpa ennamba mukwano namba ye nanjisa tuyinza omanyiza nga eryekkubo lyetubaddeko lyeryo ko kati mulabawo kkubo kyeddala ng'omuntu yagaye muwotere ku mukono gwa Africa gweguna ekkubo wali nene wano waliwo kale oli waka ndi waka nyo mukadde wali ee ati kati talina mmanya nyina ka surprise ke kati simanyi w'oyogerera oba tebawulira mbadde nvuddewo naye maama nze ngenda kati mbadde ndi mukugenda kati ovaayo mbadde ndi mukugenda naye ye waali anti badde bampadde ennamba like nga ndi wano ku Africa yambuka naye nze ekkubo eriri ku Africa kwennyini kwe mampetera kuba oyambukira ojalabe wali emiti gya ffene esatu ku kkubo kale tulabyewo mukwano kale nyafu kale ndigumanya ndituukawo we wali ffene ate oyo afulumya n'adduuka storage omukadde omulabye nati gwe banga ayitawo bannange yoyo gwe tukubidde yoyo ayambadde agenda yitawo tubayiteko nedda eno wano wali afunawo wetera tulabyewo ewaka naye tubayiseeko kyokka atudde nabweru ku kaseedi awo tatera kuvaawo era kwali nga bw'oyogedde kituufu oli atugambye avaawo naye tumulengedde agambye ayambala ye ayamaze okwambala agenda kasita kirungi mukwatiriza nga waali tumulabe katutuukewo naye singa tavaawo waatudde yeetulidde kasheedi bafumba ate waliwo mutabani wange eyamulimbye mbw alina sisita wajja omulabako ekitegeeza kati ba surprise waliyo abagimanyi oyo yennyini gwenkubidde abadde agimanyi n'omulala taliiwo oyo mutabani wange era namugambye tobinyegako oyo gwenkuwadde ennamba ye oyo yekka n'oli omulala gwe nabadde nkugamba okubire naye taliiwo kale tukyuse katuddewo lino liddewo wali ku mmindi kale ngenda kubakubira kasita tulabye kale mukwano kale tuddeyo mabega wano waliyo ke
Emotoka ejja luvannyuma katusooke tutuuke n'ebigere muveeyo batubagulire ekisebo oluggi. Nyabo gyebaleko. Nyabo, tulina omuntu gwe tukubuuzaako. Tulina omuntu gwe tusaba okubuuza. Nyabo, tulina omuntu gwe tubuuzaako. Tulina omuntu gwe tubuuzaako. Hey, mbadde nkuyita wali nga tawulira. Gyebaleko. Waliwo omuntu gwe tubuuzaako mu kitundu kino. Obeera kuno oba waziwazi? Obeera kuno? Tulina omuntu gwe tuzze tunoonya bambi nga tulina surprise ye. Abeeno mugyebaleko. Kale nnyabo mugyebaleko eno. Mujewe bino. Bakolera pate. Tulina gwe tubuuzaako tuyitawo. Naye ngambye munnange okyama abantu n'obabuuza kabo ku kitundu. Bazikuwe? Ana. Bikira Maria. Kanso ekunyumidde. Kale singa yiyo. Singa yange. Singa yiyo. Mama Maria omwagala nnyo. Leta tusomeko erinnya tubabuuze omuntu oyo. Nsaba kunkwatirako kimuli kino. Nsonyiwa okutuma. Era dde nnyabo. Sibeta nno nnyabo. Tusoka ose. Nakityo Teopista Namugga. Wano. Tetubuze. Bajja sigiri. Mukama Katonda. Temuduki. Yesheza kati ekimuli kakiterezo kikwate bulungi kikino. Kamala n'okwambala ndi mu kyuka. Wanje? Kamala otekako akateeteeyi. Musembeze mu motoka eyo weewano tetubuze. Bannange. Musembeze tujjemu ebirabo ebirala. Tubadde tumanyi nno nno ffe tubuze. Bagambye mukubire sitaakomewo. Kiki? Tubadde tumanyi tubuze emmotoka tubaye tugirese n'eri. Temutule nga tuyitawo. Tubayitawo. Tuva kuyitawo emmotoka eya bbulaaka. Tubayitawo. Mugire nga mugjayo ebintu byonna whereby nti wewajja emmotoka eyitawo tuba tubijjeemu. Sita mukubidde. Mukubire. Tugenda mulyako keeki. Mwebale. Bikira Maria mama. Mugire nga mugjayo ebyo ebintu mujje. Tunyumye bulungi. Nga tukulowoozaako. Tulete mmeeza. Tulete mmeeza tuseko keeki yaffe. Bwe ntuule wano naawe waneeno. Ekimuli kyo kituule awo. Kati gwe ne bw'otuula wano. Mukama Katonda ebyo byange.
Nekola buna buleeta. Kumbe tuyise tolera emmotoka ng'eyitawo. Kati mubuulizaawo. Tugenze ne tubuuliza tolera tuyise n'oyo tumubuuze. Bikira Maria mama. Bannange. Omuntu bw'akumanyi toyagala nnyo Bikira Maria. Bannange. Ne munterako Bikira Maria. Bannange na byonna byange. Keke tugiteeka wano. Naye osuubira ani eyatutumye? Simanyi. Toyina goyinza tteeba. Oba bugwa. Oba bugwa. Bugwa. Bajjeko music oyo bambi. Laba ekitalo. Nyabo. Laba ekitalo nakyo, laba ekitalo. Mbadde noonyeza omufaliso. Ng'oli muzinoonyeza omufaliso. Ngamba mama ndizijjawa. Bambi munnaayi katukubire omuntu. Bannange. Katukube essimu naffe tetumanyi ani atutumye. Naye muntu yatukubira ssimu n'atugamba tukwe surprise. Keke bagisse ku mmeeza. Kale singa mwambuuza ennaku z'omwezi ze nazaalibwamu. Ffe wonna tugwa. Era mugwa. Kaseera tutuuse. Mukama Katonda. Oseebyani? Agambye anti tumuyita bugwa. Bugwa. Tumuyita bugwa. Ava mu gundi ya community. Eringa chachi erirudda wa chachi. Watoto. Gwotebe jajja Mike. Gwani atebe jajja Mike. Erinnya gwani. Shamimo tebe jajja Mike. Jajja yatebye bugwa. Anti twamute erinnya eryo. Bugwa abeerawa. Bangamba kati agenda ebweru. Ye bugwa? Ye bugwa tumuyita bugwa. Erinnya lye simanyi. Jajja golwaki olowooza bugwa yakikoze? Simanyi. Ndowooza bulowooza. Oba ndowooza kale lwaki teŋŋamba lwaki ebirowoozo kale gwe bikubiddeko. Lwaki bawe ensonga? Tuwe ensonga ye. Anti bugwa oyo yandeete mwami Joseph yamuleeta. Joseph wani? Joseph enengulu. Ye yamutuleetera wano. Kakati nasanga abaana abo balesite baluka obuntu buno. Mami tuloterere dabo oli kubunke. Anti siterera. Mpulira essanyu. Kati yabasanga baluka obuntu. Yasanga baluka obuntu obwo. Kakati netufu nangamba yajja na Joseph ne batuleetera engoye ne batuleetera biki. Kakati bwe yaddayo naye n'atandika kujjanga yekka ng'ateekako sitipulayiti n'ateerako biki. Ng'abateerako ki? Sitipulayiti yatuleeterayo akasente n'ateekako 5 n'ateekako 10 kweganga atuleetera bambi obuzibu bw'andaba. Luno nantumye leero ekyo ekimuli ataddeko emitwalo 2 ezo z'olaba okwo ziri emitwalo 2 ku kimuli kyo. Ye nga kikuli wala. Bakisembeze wano watudde. Tannabyetegereza. Agambye buggu oyo yabakoleyako supplyiti. Kakati abaana bano ne baluka obugwa n'abwegomba. Bambi. Kibeere wano. Kati bwe yeegomba obuguwa. N'agamba nga abaana babuluke. Ne babulukanga wano. Nga bwe bubeeranga 10 nga bawe emitwalo 10. Buli kagwa. Munnayuganda muzungu. Muganda. Naye bagamba yabeera bweru. Kati batugamba nti yagenda ebweru. Ali mu nsi ki? Simanyi. Agendayo nadda. Yagenze kusoma. Oba yagenze kusoma simanyi. Ye jjajja gwasuubira mami waffe omulungi. Ng'aleeta engoye. Ne naffe we tuleese luno. Ne tugamba olwesiba onyume. Mama
laba Nachi jangu mukwate mukwate nga musindika bakwate basindika wa lweteke ko sindikira Nola olulabye engeri gy'osaba buli sandi banna ojja kuwogola ogende mu kyaki n'agamba kuli ku kimuli ojjeko otunga olugoye totereka nti ate oluterese olutunga olwambale mapeesa gali muno byonna ebirugendako nezirutunga ojja okwo nzije kuno kwezo ziizo olinako emitwalo 2 kuluwa ku kimuli ekyo ekikyo mama obudde sinnabiraba Bikira Maria obuddewo oba Bikira Maria maama Bikira Maria nyabo obadde awo ng'onoonyeza omufaliso anoonya konza enjagala omufaliso kati nange ogw'omulembe ng'abaana bagamba tugenda guno nga tugenda gunonya naye nga bagamba sooke tukole waggulu wano nga baagala kukola ki kukola waggulu kasiringi adde baagala nembaga kale tukole ekyo kale n'obaleka basooke nembaleka basooke laba gundi buguwa bwaleese surprise nange simanyi oba yali ku simu banange simanyi okitegeera nyambadde ku gomesi enkyankeera wannajjuma akupimeko ampime alutunge yes kuba ye mutunzi gwe neekakasa oyo yajja edduka oluggyayo obulungi olutunga obulungi ye Najjuma Najjuma mutumireko sirina mutunzi wange ne sirina simu mutumire wano agenda biraba bino tulaba kamera yiyo bino byetukwata bigenda ku Spark TV bagenda kulaba ku Spark TV Najjuma emasanafu mama wange njagala olugoye nduleeta ani abaluleese sinnabamanya sinnabamanya baluleese sinnabamanya bannange sinnamanya baluleese okitegeera kale kanteeka omuntu ku ssimu halo Hello. Buguwa mukazi musajja buguwa musajja tufudde kati ono gwe tuwulira mukazi nkozi oli yatebyaniye Mike mukazi musajja tufudde kati ani ono mubuuze sibyotya nno nnyabo Bulungi nnyabo sibyota nno nnyabo bulungi nnyabo naye nga sikulaba yani erinnya oyagala kundabako ki wuno omwana muzeeko muzeeko kamuzeeko banange Joli Yandi mpawulira tomulabyeko yangu wankulabe wenna ondaba sikulaba nanga sikulaba nange ngenda ku video oyo kati ogenda mulaba kamuzeeko naye ng'omutegedde bannange nga ate akufaanana bitya Nachi daba omukyala omutima mwana wange bwewebaka eyo n'ogamba nsaana bino kasazi jangu olabe tukubyeko bino ekituufu tubadde tetubuze bannange ono kasozi n'atulagirira tubadde tetubuze nazaddeyo omwana wange owokubiri bannange aliwa ono nzadde omwana wange owokubiri bannange namuwonye naye olubuto lunnumye owulidde gwateebye mbadde simanyi buguwa ani buguwa
kubanga ye yakubamu wano n'atuleetera emmere yakukola kibuguwa bugwa yajja oba mwezi gwali gwa kutaano n'atuleetera akasawo k'omuceere kiro 10 n'atuleetera bokisi ya sabbuuni n'atuleetera enkuta y'ettooke ennene ennyo n'atuleetera byali bingi bingi n'ebitabo n'ebitabo kati gwe mbadde nsuubiranu kubanga abakyala bajja wano ne batulaba ne batugamba nti yagenze ebweru era mbadde newunye yakagenda sente azikoze atya Noola mwana wange wanji mama mukama akuwa omukisa mukama akuwa omukisa ngenda biropa byonna wabiikira Mariya ngenda bitwala byonna wa mama Mariya bimulopere byonna ku Lwokusatu nteekwa okugenda teeka okgenda mu Kuliya mwana wange wanje Hope wanje mukwange bannange weebale nnyo banga mbadde n'ebbanja erisanyusa maama wange bambi weebale nnyo Hope okutuusa obubaka bwange amina mwana wange ngenda kusula nga muzungu oyo gwolaba muzira wange bambi bulijjo ŋŋamba oyo ye muzira wange gwe nnina mu bulamu akaabye ate nange nkaabye bannaye Noola mwana wange ne weebaka eyo omwana wange nsaasira abasuula abaana era neyanziza Hope ndeyanzeege maama maama ebyo ebintu bitono just njagadde omukyalo oyo namulaba ku YouTube abeera ku TV akolera abantu abakoze ebintu ebirungi mu nsi nempulira ebbanja eryo limumazeeko kirabika omwaka nga mulamba n'ekitundu neŋŋamba naye ndikola ntya nange mutumeko ewa maama wange nembeerawo naye bwe nabeerawo neŋŋamba sente teziggwayo era maama wange kamulage ensi nti ye muzira wange abaddewo okuva ku lunaku olusooka nga ye maama ye taata nakati essaawa zino yakyali maama yakyali taata aleze abaana bange bonna oyo omukyala muzira ayagala abantu ibange bokka bangi mweyo ennyumba entono gy'olaba bayitirivu nnyo abavudde omwo bangi naye maama njagala kwebaza kuba ebyo byonna si bipya ebimu oluusi nali mbikuwaddeko naye njagadde kulaga mu nsi yonna ne Kasozi omwana gwalizaala alimulaga nti jjajjawo bamulagako ku TV wuno ku ssimu enjagadde era nga nkwebaza kubanga obadde maama mu bulamu bwa mukono gwange gwa ddyo obulamu bwange oli kitundu ku bulamu bwange ondere abaana bange ne babeera mu bulamu nga ne bwenzunga n'enkoma wano nimanya abaana bali ne maama wange maama surprise eno tuludde nga tukugeya n'omukyalo oyo ne mukiibi yakugambyeko nti alina mwannyina agenda okujja okulaba yooyo yono yaŋŋambye tadda kujja ssaawa nga 9 netufumba n'emmere netugamba omuntu gwe wasindise kati emmere yange mwagiridde weri netufumbirako ekinyoba nga obusobozi bwe tulina nnyo amanyi bulungi brother ng'ekigendererwa mu byonna
nga njagala ogenda mulumbe ku lw'omukaaga okomewo manyi onyumirwa nnyo bw'otuuka awali emboozi ogamba nja kuddayo enkya era kyekyakomezaawo nagambye Musiibi yaŋŋambye mwannyina agenda kujja naye kankole ki kaŋŋende naye maama neeyanzizza neeyanzeege byonna by'okoze mu bulamu bwange by'okoze mu baana bange ne by'okoze mu baana bonna Hopushfa omukyalo oyo ewaka awo waliwo buli ggwanga waliwo buli ddiini waliwo ne betutamanyi gye baava waliwo ne gwe baasanga kasasiro kati lwakuba taliiwo kati ali mu siniya yakusatu yamulonda kasasi bamusuula abantu nga muwere walulira nga walulira ne bamusuulawa eyo kasasiro eyo mmanga eyo bambi kati tugenda okulima nga tusanga mwana kati bali abawala waliwo abawala oba oyo wuuyo nakyo oyo bwe twali tugenda mu nnimiro kati nkoma awo mbagamba neerabidde akambe naku lwali lukulu oba gaali meefuga ne mbagamba neerabidde akambe naye mugende muteme ki ebikata nzija kati nenkomawo wano kati nasanga abaana bayimiridde ate wano nalwawo bwe nanoonya kama nenkalaba awo waliwo amalagala nensooka nsala amalagala kati nzikirira mbalengera bayimiridde ku kinanka kyakasasiro ntandika obbakuba amayinja konze abaana benagambye wedde ogenda okulima muli wano nga bo basirise baali oyo waliwo n'omuwala omulala jasi nani nga bato naye nga bawulira omwana ali mu kisagazi nyamu kati nga bano bagamba pusi ng'omulala agamba mwana ngono agamba nga jasi agamba pusi ngono agamba mwana kati ntuukawo nga maama tusooka oleka okulyoma mu kisagazi awo waliwo omwana naye nga muto akaabira awo kati kyenva mbajjako enkumbi kati nali ngenda kutema bwendi nempenjula bwenti kisagazi ngenda okulaba n'omubiri gwanjiwa olutiko nenjoola omwana nga obusekezi ekirira kibulidde ne mubikka muno wati obusekezi ne munuma kwolwo nagendera na mu gomesi kati nentuma abaana ne mbagamba mugende muleete poliisi etusange wano kati nga ndeeta poliisi ng'abaana wano na poliisi basanga mubisi kati oli kyava nga bikkula omwana tulabe bagenda onaga ati tambula tukole ki tugende ne tutambula ne tutuukaawo ku poliisi kati buli muntu n'amukayanira nze bamumpenze oyo n'agaana naga mwana waffe mama nembagamba mukeera ku ssomero kati ate nga waliwo omuwala omulala ali lubuto naye nga bamuganya okuyonsa omwana nga naye asulirirwa naye nga bamuganya okukola ki nembagamba nina omuntu asulirirwa kakati ate bwe nategaza n'ono sijja kumalako ng'oyaga nti ojja kumalako fe omwana waffe ng'abantu bagamba bamukayane kati n'abavubuka nga baga nedda oyo omukyala alina keya y'omwana ayagala omwana n'abeera ku maapu alina omwana gwe yalera nga muwere kati omusaira kale agamba tukube kalulu nga bakola bupapula kati bamala obukola nga balonda bagenda okulona nga nze ndiwo nze nzekka nga nze kola ki nzaaliwo nga bajja ze ono jangu biki nga ndeeta mwana wane yali agenda okulima nga tutandika mwana tubeera naye omwana avaamu omwana anyirira mwana agejja muwala kati bwe yagenda okukola 7 yaleeta buna kiki abantu ne batandika omukayanirira bennamugo abaawa abendejja abaawa amasomero ne mbagamba agende Namugongo kuba nze ne mukatuliki n'agenda Namugongo era kati gy'asoma siniya 3 agenda mu ffo kati wayitawo wiiki emu noono omuwala gwe nali ngamba naye n'azaala nembeera n'abaana aba ate nga n'oli bamuganya okuyonka kati bonna bakuze bonna bali mu siniya 3 balinga balongo era bajjanga no balamula nga balongo kati huyo avudde bannange naye muwanvu nnyo bambi wangi
nange weebale kunjigiriza kwagala abantu njagala nnyo abantu oluusi busobozi bwe bunnemesa naye nzi seekanyangako bantu weebale kumpa mutima ogwo ogwagala abaana naye nga kyekibadde ekigendererwa kyange ne ŋŋamba kankubeko surprise nabadde mumanyi oyinza okunteeba abantu baboogedde n'okwogera ku ssaawa oba nga 5-3 tubadde mu mboozi nga we twogeredde awo nga tuli ku pulogulaamu za Shalu agenza atya ku ssomero ngeno munnange TV eriko mu 7 anti yakoze gundi amazaalibwa kaakati nga buli TV gy'oteekako eriko mu 7 nina amawulire gano ge njagala okulaba agafudde mu wiiki gabeerawo ssaawa 8 ku bukedde buli lwasande ngaagala nnyo naye ngenza okuteekako ate namulabye era olwabirabye nembivaako nenzija kusiika binyobwa bya mwana binyobwa byetukusanzeeko mwana agenda mu kisulo era nga watugambye nti Kabalaza tavaako era tubiseewo ne tumuketta bakyamye nga ndowooza oba balina gwe babuuza bannange noga keke nga nnungi singa yange nangamba era ngambye ono nti singa mwambuulidde ennaku z'omwezi ne mubireeta nga 3 mu lumu nga lumu kati no twabadde ne pulogulaamu ekujja ku kyaki nga kamera zikuliko era tugobadde mukibi teyakugambyeko eggulo nti naye maama genda osabe kati nga tulimu ne mukibi kaakati lengera ate bw'otaasabye mbuwakooye twabadde ku pulogulaamu kukwata kuva ku kyaki masanafu Bikira Maria omuzadde bannange tosuula mwana kasasiro abantu balemererwa abaana ne babasuula kasasiro era nga bagambe nze maama nze taata era nze maama nze taata nolabye Katonda bwagabirira bannange maama n'ekikoko owutemu kasupu ngenze ne mugamba tuguleeyo ku muceere ate osaba ttooke osaba nkoko konzeye byonna tubyagala naye kale kamala okufuna ssente mpozi ali eyo mankwetuge kirabika bakasozi bano babimanyi obwedda bankwese kirabika obwedda babimanyi ono yabalagiridde nga tewali ku Afirika Kasozi yekka yakimanyika we waka Kasozi teyagambyeko nnaku agenda okujja yaŋŋambye ennaku nti twasinkanye n'ennaku nti yakolako erubowa abaana bano obulimba nemulimba omuntu omukulu bwe banna obadda nindiridde ennaku nindiridde nnakato bannange naye nga bambi njagadde kusiima nakusanyusa nakulaga nsi yonna bannange gwe muzira era naki omuzira ndi muzira mazima yebale ku buntuumu obuzira oyo ye muzira wange n'oyo nno naki era ali awo naye era bw'atyo bebi okuva nga bebi naye okubanga naye nga bannaye nsinga obadde Kasozi akola ki Kasozi obwedda ali wano ekitegeeza ye abadde abimanyi yatulagiridde mumusanze ewo tumukubidde essimu sitaani ali mu nsi muno omulabye bannange ngenda ku mutimbagano bannange raba bino mbiraba nga babimansa bumansa simanya abantu bayola ne babimansa bati ne bayola essente neŋŋamba oba nange bajje bampandike mu bukedde ngende nange nzibakeko so nga bijja wange Mukama Katonda kino oba nkiteekebwa
ate kano kanyume ne kakama agambye nkwagala nnyo maama wange nkwagala nnyo maama wange Nakityo Topista Namugga omu bw'ati ndi wange ye naye ng'obiwulidde ebigambo bye maama byakugambye tusaba wamma owunzike tusale keeke wano eno tulabe neyanziza n'okusoma yali ajja kusoma naye yalina akabanzi mu mutwe omwo yalina akabanzi mu mutwe yalina eddalu kuba esente yazireka mu ssomero yalekayo sente mu ssomero neyongerayo afuna gurupu bawala banne oba bigenda yandibadde asomye bwe tewalemererwako sente zaaliwo saalemererwa saalemererwa era ku oyo nafuba okulaba njagala asome nenfuba n'oyo nabo bonna oyo kasozi kasozi wuuli muzzukulu ekyo zawade bwe kyeyagula amiina nebye byange maama neyanziza neyanzeege mpozi hope shifa ntumireko ye nnyabo tumirako kale maama nsooka okutumira gwe mwennyini ennyabo kakati nenzizaako naye nga kaakalabye ondabye nkulengedde bane n'ekitambaala ekitambaala oba ndutwale balutunge lwe maŋŋenderamu ewafaaza kalule nga 28 baddange mpozi nga batugambye kwambala uniform bayinza otugamba uniform mbula okulinnya kati emmotoka neŋŋenda katikati kubanga akola ani oyo Najjuma atunga ate yantungira obulungi yajja odusobola luno olw'amayinja luno yajja odusobola omuntu akuttira olugoyi abamu bazisala bubi ate yo matiriyo ennene bulungi ewera olulala ne lugwa emikono nga tegyesimbye emikono tegyesimbye n'oyambala nga lugwa n'obanga eyalweyazise naye ono atunga Najjuma gwe tuba tuluwa Najjuma tetuluwa mulala ate asukka 5 oba 7 simanyi ayinza obutasukka 5 kubanga byonna kwebiri amapeesa mwegali kana akagoye kagenda mu mikono ekitambaala kikino bannange mwatandika mutya okukwatagana wuuyo mubuuze mwatandika mutya ku TV YouTube ojja bw'ogula data ng'omukebera ku ssimu ye bw'ogamba omwana yenna ali awo n'ateekamu Hope Shifa era byonna byakola ojja biraba ku ssimu ye ne ku TV abeerako kwe namulabira ku ssimu ne mugamba munnange ndaba osanyusa abazira nange ndinayo omuzira wange eyo ng'ate maama wange nabo benjagalira ddala bamaama abazira muzira banera bakeeki n'amanyira ddala nti Katonda wange ye Maama Maria Maama Maria ng'okoze omulimu Maama Maria nenoonya sente nga njagala okgenda ekibewu sente ne zimbula nga batugamba 35 kakati nga kwa 35 ekyo olina okuteekako 3 gy'onoolya mu kkubo tugenda okumalayo ennaku 3 nezimbula 35 ne3 gy'okulya mitwalo kale tugambe nga 4 naye abantu zagenda base mpitirivu naye dikati baddayo oba mu gwe 10 eriyo abagenda baddayo omwaka guno mu gwe 10 mu gwe 10 kati kitwala bbanga ki omuntu okwewandiisa ne bw'oba oyagadde weewandiisa naye obaawo nnina kwewandiisiza Nalukolongo kubanga ab'emasanafu baamaze kati bw'ofunamu 5 g'oba okimaze mba nkimaze ogenda neweewandiisa n'oteekayo n'olambula eyo n'okola otya abaagenda bamalayo ennaku 4 naye bagamba nti eri enyuma
nange waliwo yanyumiza teyagala nakuvaayo ky'omuntu atowuliranga n'obulamu bwo bukyuse era abakyala baŋŋamba bali mu kibuga baga nti bannange buli muntu eyagenda ekibe yakyuka obulamu bwe bukyuka ne ŋŋamba owange kaninde omwaka nampeera wano yali asonze era maama kankuwa 5 naye oba ate ne tubeerako ki ne muga nti 5 gimpe oba twali tugenda wa gifuuke transport n'agimpa kati ebyekibewo nembivaamu nga njagala ntambuleko ngendeko omwezi ensi ez'ebweru era emanya eyo ewalako gundi Rwanda Rwanda mbu abantu bakola naye mbw abagenda teriyako wano banyumiza nyine yakavaayo Bikira Maria mbwolye akola obulamu bwe bupya eyo ekibewo owulira bupya ng'omutima gwonna gukkakanye owulira bupya maama Katonda ajja kikola ojja kgenda kale nnyo era luutu eddako ojja kube kubagenda nkiwulira muli okiwulira nkiwulira nti ogenda kgenda amiina kati tusonda tuddamu sonda ddi nange nja sonda ye10 neyanziza neyanzege tujja sondayo tuli mushifa musondayo ddi ojamuwa sapuli gyeri neyanziza sebo neyanzege nayo njaniriza Bikira Maria kamwambala jjule olabye nyumye sapule ate ogijire maama ayagala genda kibewo wano gyejabwe bagimpadde nange mpulidde ayogera yeeyiye yeeyiye sonda mpola mpola biddamu Hope tweyanziza mukwano tweyanzeege mama wange omuteerako 10 tugenda sonda kati tuli twasonda twakoma ku 5 ate nezibulira ebinyeebwa botumirako bawedesiibule nedda nze mbadde nkyatumira ate n'aleetawo emboozi ya Bikira Maria ndaba Mama Maria alabye Mama Maria ku keeke bannange bannaye abaana bange ntumira waliwo mwanyina zaali masanafu eyo Kasambya Nkuke mutabani wange Bwanika Fredi mazukulu bange Suzani Nabale Brenda Nasaka nabo bali masanafu eyo bannange era nnyo mwenna mama wange Hasfa Nanfuka mama wange Hasfa Nanfuka abamu bamumanyi nga Mama Fadi nawe nkwagala nnyo n'abaana bali mu gurupu ya famire mwenna mbatumidde nnyo bannyinaze bonna mwannyinaze Manueli nga walaba n'obulwadde bonna mbatumidde bannange Rachel Nampeera nkwagala nnyo Mukibi Andrew taliiwo Mukibi nkwagala nnyo Debula nkwagala nnyo webale kuba mama w'abaana bannange mwebale nnyo Debula oyo mama w'abaana nakityo nkutumiddeko mwenna bannange ebyo byebyange bonna mbaagala nnyo Kasozi Shalwa Nakimbugwe enkya ogenda ku ssomero nkwagaliza okusoma okulungi era mukwano gwange Sekamidu Kalerwe nkutumiddeko naawe bonna mbaagala nnyo Namubiru Kalerwe beebo n'abasigadde bonna abamanyi amiina mbagaliza okuba obulungi mwenna kale mukwano musiibule mama beera bulungi Opishwa neeyanzizza webale kusanyusa maama wange banaye Mukama akwongere omukisa banaye maama omukyalo oyo mulungi omukyalo oyo wakisa bannange mulungi ayina ekisa ku mutima muzadde oyo ye bannange muzadde ku mutima oyo omukyala ayambye abantu bangi ayambye abaana b'abantu oyo bambi naye mulungi Opishwa webale nnyo webalire ddala mukwano
kuba na mutima ogwo nze mbiraba bulijjo mbiraba okulaba gundi anti onsanze mu kabuguuta ani akusanze mu kabuguutano mwannyinaze waliwo wano mutabani wange avudde bugerere kale maama kale nnyabo Shafiki yataliiwo Shafiki mutumiddeko ne maama Nakayiza mutumiddeko Shafiki gyali bajja kubiraba bonna musindikira yabagambye bakwate kamu kamwe babaweereza sindikira jati sindikira vise nani omulala buli agwamanyi talina kisapu musindikire bana agenda biraba ku spaka buli alina WhatsApp musindikire musindikire buli ayina ajati andabe bulungi oba ntule wali bintu byange kanesibe ntule wali mukwate bulungi wedde sente ekimuli tukitandise kuliko emitwalo 2 ezo ziri mitwalo 2 abagambye mujje ku n'ettaano mumuteereko ddata bana mama wange omumpeera y'akayimba kayimba ki omuzadde Katonda wa wano Kasiriva Kyagulanyi kozi bakayimba batya nga simanyi kuyimbaho okwo muyimbiremu naawe mami bannange obutamanya muzadde ekibi yamanyi nga wajja obukodyo obwotagenda kugamba bannaye okuyimba kwanne omuzadde Katonda wa wano ku nsi ye Katonda wa wano yasiba yasumulula byonna tomuzanyisa naawe ow'ekitalo ye yateesa obeewo ow'ekitiibwa omuntu tya omuzadde weepankireeyo gye bataakulaba wali omuto eka akayimba kemwagaliza mukadde wange kale mukwano kankusiibule kale mukwano neyanziza neyanzeege maama kale mumaze musindike bannange luno nalubala kozi olwaliro mumeka 15 Sebutemba baside mugimaze obufaananyi mubukubye agaye mubukwate mbasindikire bonna bannange okuzaala jagana nyabo omuzadde ajagana walala teba omuzadde nolagana nyabo omuzadde ajagana nyabo okuzaala kujagana nyabo omuzadde mumukubire mu ngalo walala teba omuzadde nolyakula nyabo omuzadde ajagana nyabo omuzadde ajagana nyabo omuzadde ajagana walala nayo okuzaala kujagana mama omuzadde ajagana mama omuzadde ajagana nyabo toba omuzadde nolya ntula walala naye omuzadde ajagana nyabo omuzadde ajagana walala nyabo okuzaala kujagana bannange olina b'otumirako nze ntuma kisobola mujje mukwate muyogere katudde wano kati tudde wano
abadde luyimba abadde luyimba nalo kati obadde okyagamba otumira kaani sookera ddala omwana wange abaana bange bonna mbatumira bonna tandikira zaabe Tinagutta Saalongombiro Filipo Kasolo Florence Nanteza Nola Nasaka Sise Nabatanzi Nola Nasaka yona akoze surprise eyo yakoze surprise mwenna mbebaza mwebale baana bange mwenna okunjagala mwana wange Saalongombiro Manuel Lubwama Saalongombiro Florence Nanteza Elizabeth Filipo Dani Sejjobyo Sise Nabatanzi Debula Nalwesi mwebale kubeerayo bulamu naye baana bange bankubyeko wano ekigambo amazaalibwa gange bagakoze leero bakubyeko kyekyo bankubyeko ebintu ebyo byonna mujja kubiraba abalina ki bakiyita batya surprise si kyekyo bankubyeko obwedda bankubira amasimu baana bange babadde mulumbe obwedda bankubira amasimu nga baŋŋamba maama komaweeka eriyo abagenyi eriyo omugenyi mukibi nga ŋŋamba mwanyina Nakato omulala nga ŋŋamba Nakku kwegamba nembeera muki nenkomawo awaka mangu nabadde wakusulayo nga ŋŋenda komawo leero naye nabagambye nina abagenyi kakati olwaleero ne ssaawa 9:30 ne bankubako surprise babiri jangu olabe kyenguddemu kakati bakunyumi babiri ekiri wano simanyi oyange bagikoze leero Nola Nasaka maama wa Kasozi yankubye bankoledde eyabwe bagikoze leero eyabwe bagikoze leero yagambye mumbeereko ku mutimbagano nankolera ebintu ebyo olugoye mululaba ekitambaala okiraba olugoye olulaba obiraba maama wa Kasozi maama wa Kasozi nandeteekamu nevvono nze ndiko nze ndiko abaana bange bazzukulu bange mwana wange Nakityo oyo mwana ate muzzukulu Nakityo mwana ate muzzukulu kubanga namuyonsa n'olwekyo ndi maama Kasozi Mukiibi mwebale kutuula na maama ne munkweka bino byonna ne bingwako nga sibitegedde ate nga bo bamanyi surprise tebajogera mbebaza mwenna maama Kasozi Naki mufukamina ne mwebaza ku maama ono bazzukulu bange kamya bonna ayina binkolera Naki kakati ono Nola maama wa Kasozi oli nga nebaza omulimu gwe mukoledde kubanga akimanyi yasigala mutu taata w'okufa nga wa myezi eki
ne tutoba paka kati n'atakoma okwo buli mwana gwe yazaalanga wano oba ayavula oba atambula wano ate nga simuga nti oba kino bwe yayiyanga ng'aleeta era byonna abyogedde yabitugamba bambi ayiiya kyayiyiza ng'aleeta kwegamba n'okusoma nengezaako era bwe nakoma kakati oyo Kasozi yannuma nnyo okubanga covid bwe yajja n'akola ku ssente ebyokusoma n'abita naye nga yali abuzaayo omwaka ogwo bamutikkire ate ng'okusoma kwe yali asomye kubala bitabo yali mugezi oyo gw'olaba yali mugezi era buli muntu amwogerako ne mu ssomero ng'era bamwogerako Kasozi mubeera nga Kasozi kwega Kasozi n'akola ki bwe yakola ku ssente 1,200 covid bwe yaggwa nti nze siddayo kusoma ne ssente tewali owulidde kati nennumwa nnyo neŋŋamba oba bwe nzifuna asobola okuddayo n'asoma kubanga yali agenda kusooka kusoma diploma agimala asoma eddiguli nga byenjagala ngera naye musuubira mu kinene nga njagala diguli oli yasoma busomesa nkufiira n'agireeta kale bannange neeyanzizza neeyanzike mwenna mbatumira abaana bange bonna bazukulu bange bonna Bakasozi bamukiibi naaki kamya abaana abo kamya abaana abo kamya mukirabye mukirabye njagala mukijjukire nga senga mwe bakijjukidde era abo babebi abo baana nabo basigala babebi nentoba naye munnange basiima era oyo aleeta kafunye sukaali okuba simu mune kino sikirina netya nomukubira era amanyi ngenda kusaba ki waliwo ne oba tomusanzeewo mulenzi sita kwegamba era nga bwakugambye nti buli ggwanga liri wano buli muziro guli wano weeguli era balabidda mwanange mwami wange sita sita obeewo sita okoze bubi obutakomawo simu teriiko mumuweereze atali alina ku WhatsApp onoomulaba ddi wakisapu kale mpozi abali eyo nammwe we muba mulina kye mwagala okusiima maama nga mulina ebigambo byemwagala omugamba nammwe feel free Kasozi oba olina byeyagala okugamba jjajja si kyakuba na bigambo kyamubuulira bw'owulira kyamugamba how you feel not like that ani omu aliwa okay jangu sembera wano esimu yange evuga mugireete ya WhatsApp WhatsApp yiri eri bye bali mu kukwatirako mu video jjajja wange ali amina ebyange mama Edu wanji nnyabo wanji nkulika ki nkugambye kiri wano Katonda yakimanyi tosonda ekintu bakireese obipalize badde bagenda kusonda bagenda kusonda mwanange baguleese ogulabye nga sikuwulira bulungi nkale babirabye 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 esimu zitandise esimu
Esimu zitandise batandise obiraba. Ekiki? Bataddeyo dda. Olabye byanguwa speed. Bannange byanguwa. Nga naye tonneeraba bo babirabye. Babirabye dda. Babirabye dda. Naye akola obulungi bambi asiimibwa. Annayange tusanyuse okubalaba mami Shifa. Kale mukwano. Bane baitukwako surprise. Nsanyuse nnyo senga Nola kye okoledde mukadde. Bane bali kumwagala. For sure tubale tetukisuubira. Naye munne weebale nnyo weebalire ddala. Era nkimanyi tekiriva ku mutima mpaka. Mukama akwe byosinga okwagala. Nenzija ku side ya mukadde. Bane mukadde ye maama, ye taata, ye senga, ye buli kimu. Yatusomeseza n'ayiya. Mukadde sina kyensobola kuwa naye. Mukama Katonda akutuwangalize. Amina. Nange luli booro. Mami Shifa n'akomawo buto. Ng'akunoonya. Amina. Ebyadde ebigambo byange. Kasito omulabye. Kasito omulabye. Enamba agende nayo. Enamba bagenda bagitwala obidde. Kasozi jangu oyogere. Kyekyo wamma beerondereyo. Akusuubiza n'enkofiira oba anaamala n'addayo. Enkofiira. Enkofiira okusoma tekuggwaayo. Kituufu. Tekuggwaayo. Buli oba ng'otuseeko mu senior 5 oba senior 4 oba senior 6. Oba kikwanguyira nnyo. Kikwanguyira nnyo. Naye kye nasomako ne we natuuka. Byonna binnyamba emirimu gye nkola. Kuba sigamba nti omulimu nina gumu. Mukwate enkoko yange eri. Nina emirimu mingi. Ani ali awo? Edduka. Kojja. Nina emirimu mingi. Koza okwata simu. Sigamba nti nkola gumu. Ate nga gyonna enkoko yange ekinnyambye nnyo okubeerawo. Gigobe. Kuba okusoma si kwe kwagaana. Sigamba nti nze nagaana okusoma. Naye embeera. Ate tosobola akaka bazadde. Taata alina ebizibu. Eno maama ayagala agenda bweru. Tosobola mugaana agenda bweru. Jjajja naye akwataganye bingi alina bangi. Enkoko yange giyingize. Nga nze no. Leste. Inofowagoyinga. Kuba naye nina bye nali nsobola okukola ebirala. Mwami Wiri Bajangu olaba ekyenfunye. Newakwate ne bye nali Kyama. Bankubyemu bagiyitani. Bankubyemu surprise. Wangi. Muwala we mwanyoko Nola. Yakoze bino. Nalongo. Jangu olabe kyentuseeko. Kyentuseeko olwaleero. Kasozi kayeddukire. Ndi wano nkubye enduulu esuulidde eddalu. Mazima katune kusakaze n'obulago. Nasakadde ddala. Mannange. Omwana. Yankubyeko ebyo. Mazima. Kama yeba. Yagenda Dubai mbawalabu. Mazima. Naye engeri gyakuŋŋaanyiza ssente ez'akabi. Babavuma. Babakola kyo nga bw'okiraba. Mazima. Naaga kano kasaana maama. Kati wazaalibwa leero. Akoze surprise yamujjukiza nti amwagala nnyo nakumwebaza. Mazaalibwa gange. Byakumwebaza. Byakunneebaza. Omwana kyakoze. Bannange. Era Mukama yamukozesezza. Agondera Mukama n'akola ekyo kyamugambye. Yeebale nnyo. Amiina. Mukama amutuwera omukisa. Amiina. Obadde okyayogera Kasozi jange. Obadde okyayogera. Atebe yedduse omwerabidde. Mujjukira. Obubaka obusiima mukadde. Bannange. Mukadde tebamuse ebigambo tebimala. Era kino maama kyakoze. Ntisanyukidde nnyo Kamala. Era ndaze kye bayita okusanyukira omuzadde. Nange olulibwa olwo naye ne musanyukira. Si ye yekka ne jjajja. Ne senga waffe senga Debula. Okuba nze mba muyita maama.
naye wano engeri gye twakulira bangi ne tumuyita ssenga kuba lyerisinga okuvuga naye jjajja abadde maama waffe nze nakula muyita maama nakula muyita maama kuba nakulira wano wembadde mmanyi wensomedde wenvudde nga ngenda okusoma ate nga nange ndi musanyufu nnyo okubeera nga nkuze ne jjajja wange abasinga tebabadde na mukisa kula ne jjajja era omukwano gwa jjajja tebagulabyeko gwe gusinga ogwa taata gusinga ogwa maama era bagamba okula ne jjajja obeera n'ekyejo olw'ensonga omukwano gwe gwe gusinga era omukwano gusinga jjajja bane balikola bulungi munnange naffe twesiimye okusanga omulungi ne tujja ne tukulabako ate be balekusiima nga oli abasinga ebigambo ne babikwegambira ng'okyasobola obbiwulira kubanga abalala abaana baba badde ku patenga ezo ne boogera nga bakaaba mwana n'ayogera nga akaaba nze sirabanga pate ez'abaana nga babatikidde ne boogera nga tebakaaba simulabangayo abaana boogera bakaaba abaana boogera kagenda natuka banna kiki kyo naye bannange ani awaliwo abadde afulufumbira ali eno Salwa jangu oyogere lesite jangu lesite jangu mukwano ono mwana wa mwannyinaze nange nze neebaza kyemukoledde ssenga wange mwebali nnyo mwebali eddala bye mutuwadde temujjanga okwo neebaza muwala kyatukozeemu omulimu guno fe abenga etusiimye nnyo ttiimu ng'etusiimye nnyo mwebali nnyo mwebali eddala nolala mukolanga bwe mutyo musaayi musindikire musaayi nti naye muweereze mukwano bakugulidde data shaluwa bakuyise oyogere jangu mukwano yita wano jjo oyogere nebaza mamange kukyakoze ku lwa maama we musanyukiddeko nanga mpadde ekyokulabirako nange luliba olwo naye ne mmuleetera nsiimye yeebale nnyo yeebalire ddala yeebale ekkola ate jjajjayo omwebazaki jjajja mwebaza okumbeererawo mu buli kimu kya school fees ku ssomero mama baba aluddewo oweereza nagenda n'ayogera nabo ne basooka ne bandika kale kwegamba abaddewo mu bintu bingi mwebaza amiina oyo abadde abulayo jangu tumale tusale keeki nona tyo mbusindikidde mwongere keeke ogimuwadde keeke ogimuwadde gikuba mu nsindikire buli kwosindikira nekati gimukubire n'ekimuli ky'essente tokyera n'ekimuli ky'essente zizino kambya teeka wano anti kyayogera n'ekimuli kirina ne keeke kiteeka awo kitunule eno buli gwowa keeke omuwe n'ekimuli ky'essente omala oddeko eno ewali omufaliso kiteredde neera ebinyiridde obira ebinyiridde byonna biri wannakityo wano katuzeeyo wannasaka nebaza maama olwa surprise gyawadde jjajja naffe atuwadde ekyokulabirako tunula ano mukantu atuwadde ekyokulabirako nti bamaama bazira kituufu bazira tumwebaza kubanga atuyigiriza naffe tujja mwebaza
tujja mukolerako kinene kyakoledde jjajja ate ne jjajja ate ne jjajja ne jjajja tujja mwebaza kuba atubeezezzaawo tumwebaza kubanga jjajja alwanya nnyo okulwaffe ate akaaba anti bambi abijjukiramu byonna bye muyiseemu baba bato naye baba babiraba jjajja naatubeereddewo nze nsanyusa nnyo maama mukama amuwa omukisa ku kyakoledde jjajja omusanyusa olunaku lwaleero amusanyusizza amusanguddeko amaziga gonna ng'abadde ayina tumwebaza bambi mukama amuwa omukisa ogutalina buyinike ebyo bye bigambo byange kale tugamukubire ku ngalo kale katusale keeki yaffe bannange yamaze dde otumirako era kati katusale keeki yaffe esabo birthday birthday era muteke kose tewali ttaala ngene ngule n'ettaala kakoza giteekere yino kasiteeraba bagambye jjajja nti happy birthday bali ab'emmotoka naga birthday what is musembere eno abato muveeyo eyo katusembezeeko eno kati ogende eri jjajja mu mubugirize tine bakuŋŋaana olwa birthday obubathide oli wa mukisa toli wa mukisa okuzaalibwa maama ow'ebisima muyimba oluyimba era ye banne bakuyimbireyo oluyimba ekibiri kiriwa nate kibiriitidde site ate oli eyo mu luguudo kyama eno jangu eno jajja kwata akambo genda sala tugenda kubala osale naki tukwate mukwate okay tubale 5 4 3 2 1 0 tomulinda kufaama otwale ebimuli ku ntana kale omwaka tono koolinawo nga kyali mulamu kuba maama lwali kuvaako oliraba obuzibu mu nsi nga byonna bye wandi mugambye maziga gokka koona kati maama mugambe kati mubuulire bambikwata essimu omukubireko akimanyi omwagala oyo nditwala bingi teyatuukaka kuba maama katono kayiwaye maama otuufu talina duplicati maama libeerawo ntyawo tali nnyabo akambe gundi esowaani ziriwa bannaayi zizaawo mulete sowaani kamera jangu oyambeko bambi lesite tisinga mulete sowaani singa sasoma
singa si mama we singa sasoma singa singa si mukyala singa sasoma singa singa si mama we mwimbe muwali you look like you look like an angel. Mwana kyakoze keeke bambi agitadde mu muzira. Tetusala Mama Maria tusale eno. Asooka abeereko awo Mama Maria ng'abajjamu abalagako. Katusale eno gy'atali eno. Keeki nnene. Nene. Tosala Mama. Tosala Mama Maria. Obirabye kale obadde awo ng'oli bibyo. Nga ndi byange. Wesiikira Wesiika binyoba bya mwana. Mama kamya. Ani. Ani. Nalongo. Jangu olabe. Jangu mama wange jangu wano. Batukubemu ekifaananyi yanguwa. Yangu wako wano. Ajja mulabe ogenda nno basaavinga abagenyi bo. Jangu wano amala tukwatamu wano. Naawe. Yangu wabambi. Budde bano baliseeko. Bane muyingize ku bintu ebyo. Kati mukwata n'engoye zange Mama Maria. Mama Maria. Olabye? Bankoledde akaki? Ddala keeke wamma. Kati kisooka otwaleko keeke. Saba. Kati gwe nga tonneesaavi. Nze. Gwe mama ndiisaavi. Myaka emeka? Simanyi. Birthday. Kale kwatako naawe. Kati buli akwata ng'agenda. Kati vaayo. Sokoddeko. Ekimuli kyange mukikomyewo. Kwata oteeka ekimuli kino. Teyabitegedde. Njagala okutegeeza sirina kye mmanyi. Ebadde surprise. Mbadde ndyawo nsiikana minyeebwa. Nga ndaba abakyala. Abakyama. Nga ndowooza oba balina gwe babuuza. Kati omufaliso nze ngutwala. Toola kamu kamu. Basaavinga abaana baabo. Okay, omulabi waffe omulungi tweyanziza yonna gye twatandikidde mpaka wano we tuzze. Twebaza Nassaka webale kulowooza ku mami webale mwagala n'otutuma tumukolere surprise. Tweyanziza buli omu watulabira mu nsi wooli mu kitundu wooli. Olunaku olwaleero nabagamba gye mututuma gye tujja. Leero tubadde wano bayitawo batya wano? Lugala. Leero tukoledde wano Lugala nga ku mafuta ga Africa. Wabadde omuzira waffe olunaku olwaleero omulungi waffe ono gwe tubadde tusiima nyongero bajjukiza tubeera ku Spark TV buli lwa Sunday ssaawa 12:30 mpaka kwemu nga tuwewuunyisa abaagalwa baffe gwe gy'otugamba nti waliyo omuzira we yakola ebirungi ffe gye tulaga. Mwebale nnyo abatulabira ku YouTube channel yaffe Ewuunyisa Omwagalwawo Surprise Your Loved One mwongere subscribinga mwongere okubaako tweyanzizza naye ng'olowooza lwaki tetubasiibula abatulaba. Banne tweyanzeege. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Bannange mwebale nnyo. Ate weebale kuba wa mazima. Bannange omuntu n'akwesene n'okola bino byonna. Sinjagala osaavinge maama wange. Ontwaleko ne ku TV nzaani. Nja kusindikira oba mukyala Lukwago.
Mukyala Sentongo sigirina ogirina? Mulina WhatsApp group? Oteeka lumu mu group bonna baba bakafunye. Simanyi ya mukyala Lukwago gye nnina. Mukyala Lukwago njajja. Kale. Yabagedda mugule data. Mugule data. Era. Nalongo weyongere keeki. Negwe nga tonnali ako. Nze ngenda ko. Bane Debola aliwa? Na Raiso Debola. Bamumpere base erimu emitwalo 5. Nkuke Kasambya. Nkuke Kasambya. Erimu emitwalo 10 eyo. Erimu emitwalo 10. Ona jjajje mutwalira. Kale Nkuke Kasambya 10 ne Debola na Raiso 5. Kale. Bane mutole keeki mulyeko abaami bange abakyala. Okay mikwano nyongero bajjukize kusanga ku 0782 10 15 69 0702 56 21. Otusanga ku 0782 10 15 69 0702 56 21 57. Okukoyitira n'otubuuza yenna goyagala surprising nga mwewala abafere mwebali abalimbalimba abantu mbo babikolako enamba zezo zikoppolole bulungi tubeere nga tukikwasaganya nti twagala eyo yennyini eyange yeyo 0782 10 15 69 nakiti agifunye oyo Kamala byonna kale mwebale kubaako nyongera bannange neyanziza nnyo nzira waabwe webale nnyo mwebalire ddala bannange abakulu bane neyanziza nnyo neyanzige basebo neyanziza sebo neyanziza nnyo basebo naye kekimulidde. Okay, bye. Nyongero bajjukiza Pack and Go Tours and Travel be batekamu sente mu program yaffe basangaawo ekajjansi ku Hamida Loft. Gendawo oyagala okutambula mu nsi zonna ez'Ebulaaya, Canada, America yonna gendayo ba contacting mukwano. Ate nga nyongero kujjukiza nti tulinayo omukolo ogugenda maaso 2025 details zonna kweziri nazibawadde namwe mutucontacting tubeere nga tukikwasaganya. Ate nebajja omutwalo ebweru akole emirimu gyegiri abakubireko abo abaawo okugundi bali kajjansi ku Hamida Loft ekizimba awo babayita Pack and Go Tours. Si gwe ogenda obikolako? Kati ate abo balala be babikolako bali awo ekajjansi awo. Ate nga gwe otututteyo gwe ogenda otutwala? Tewali buzibu nja kubatwalayo mwogereko nabo. Ate nembajjukiza Bunga Comfy Homes mikwano mwe mwenna abagala okgenda mu wummuleko ennyumba ziri awo Airbnb ziri awo Bunga genda owummuleko balina wifi washing machine mwe ziri parking security wasirifu ayagala owummulako mukwano Bunga Comfy Homes answer. Bye. Kale mukama kuume bulungi. Kale nnyabo. Keke oja servingako abantu bonga bw'oyagala. Ennyabo. Neyanziza tweyanziza. Kale. Bye. Tweyanziza. Kame walidde? Jangu otandika. Kajjansi eyo. Hope Shifa Nakawombe owa program wewunyisa omwagalwawo eyavaayo okutambuliranga ku mazima n'okukugusisanga ensonga. Kale nno tumugoberere tetugenda kwejjusa.